Bampita Kibuuka Ibrahim nsanyuso balaba leero no tiimu nnene nina eyeebaseeno wansi anneekwese yejasomera so bwemuwuliramu akolola ng'omanya yeye bamuyita Josh Pro oba oyagala okukolera editing mulungi mu ekyo njagala kwebaza betubeera nab'ebbanga lyonna nga tusoma okutandika okuva lwe twatandika deero nze ndowooza twamaze kye bayita phonics twamaze okusoma ku sounds butya bwe baatula ebigambo so eyo topic esookera ddala mu lulimi oluzungu oba mu nnimi zonna yawedde ezo video zonna z'olaba ku YouTube zonna zibadde zisomesa ku kintu kimu omuntu ayiga atya okwatula ebigambo ntegeerekese so kati olwaleero tugenda kusoma yeringa topic yaffe ey'okubiri oba lesson 2 oba bwe bakiyita tugenda kusoma ku kye bayita sigenda kisoma kinsomere kubanga gwe kennyini teekayo kamera kisome njagala osome kino awolwenje otegeera nti bulijjo nsomesa tugenda kusoma ku ekyo tugenda kusoma ku nouns tegerekese so nouns ze tugenda okusoma ko nina wane ekitabo ky'Oluganda nzijukira nali nabasuubiza okusoma ku Luganda kati tugenda binyumirwa nga tubisoma tubitabula tujja somanga oluzungu n'Oluganda lw'ekijjo bango iro tegera bwe tuva mu kusoma sounds awaddako tuba tulina osomanga buli kye tusoma tumanya n'amakulu gaakyo ntegeerekese tusobole okutambulira ewamu tewali kuddamu kusoma bintu nga just omala gakuraminga tugenda kusoma ng'otegedde kati nouns mu Luganda lwe luba lwe lutuufu kitegeeza mannya tegeerekese nouns mannya okay lwe lulimi kuba tubagenda kubuuzaayo tetuli mu kusoma byakyana kito nti bagenda what is a noun noun cheki noun gemanya amachi amanya so wano mu Luganda abo basobola kikunyonyola ne mu Luzungu basobola kinyonyola ne bakiwanvu ya naye bwe baba abaana bato bo ino bi munyonyolo ogende wala naye omuntu omukulu nouns gemanya tulifena kati then tugenda kusoma amanya gali mu ebika waliye bika bya manya wano ku page 6 eyo mu lulimi Oluganda batugamba amanya oba nawunu bwe bigambo naye nga mu Luganda ge manya okitegeera oba oli bwe ba noun erinnya bwe gaba manya ze nouns okay kati mu Luganda ne mu Luzungu mulimu amanya ebika ebisinga obukulu yadde waliyo obukaakako obulala naye waliyo ebika ebisinga obukulu bibiri mumanya waliwo amanya ge bayita agenkala kalira mpuliriza amanya agenkala kalira n'amanya agakola ki agolukale olwo Luganda amanya agenkala kalira n'amanya agaki kati agenkala kalira mu Luzungu ge bayita proper okyusiza kamera ke bayita proper naye ndaba okutamanya kitegeeza tebirabika proper nouns tulifena bagayita proper nouns ago ge manya agenkala kalira ntegeerekese kugaye nouns ge manya then proper nouns gemanya agenkala kalira tuina ebika bibiri ebyamanya tuina amanya agenkala kalira tuina n'amanya ge bayita komoni oba bakiyita komoni nouns ntegeerekese komoni nouns proper nouns ne common nouns yes kati
kino kye bayita common nouns mu lulimi oluzungu common nouns mu lulimi oluganda ke manya ag'olukale ompuliriza ge manya ag'olukale kale kale tuna bakugenda ku manya ga lukale tugenda genda tusoke tunyonyoke amanya ge bayita ag'enkala kalira ge gatya wangamba wasoma oluganda soka kati nyinyi nyulao amanya ag'enkala kalira ge gayitibwa gatya siwo wangamba wano mbanja kalo soma oluganda no ngamba mbu oluganda newe tutalusoma duolu manyi siwo ngamba wano umusajja ona ngamba era lero wezije ekitabo kya MB Nsimbi anyigidde nawo tugenda kusoma Luganda na jula na tunula neri kati atakati ye kwasa amanya agenkala kalira ekigambo nkala kaliro mu kutegera ko kalo otegera kigu enkala kalira erita kuvaako ngabo ne boyinyina mu luzungu ngeri angisengoba sengoba kati nno tekiri ekyo kyokka ne bwe liba lya luzungu era nga ye Joseph erosigala gwe Joseph kati bagamba amannya gano ge bayita proper nouns erinnya eritumibwa omuntu nga lirye yekka lye liyitibwa ery'enkalakkalira kyokka amannya ag'enkalakkalira gayinza okuba n'abantu abangi amannya g'abantu ag'enkalakkalira ge galinga gano wammanga geego by'obadde oyogera Saala Pawulo Musoke Baliruno Mukasa Sengoba Senoga Nalwanga ezo nouns ntegerekese gyerinya lye bayita ery'enkalakkalira nga liryo liryo nga ggwe then ebintu ebirina obulamu n'ebitalina bulamu owulira ng'ensolo ezimu ebyalo ensozi ebibuga ennyanja emigga ennyonyi ezimu n'emisota egimu emiti egimu enguudo ennyumba n'ebintu ebirala ebya buli ngeri nabyo biyinza okuba n'amannya ag'enkalakkalira agabyawula ku bintu ebirala ebifaanana ebibifaanana oba ebifaanagana mu nkula ne mu mpisa ntegeerekese kati olusozi sirinnya sirinnya lya nkalakkalira olwo olusozi olwo lusobola okuba n'erinnya lyalwo for example ng'olusozi lwe bayita Kirimanjaalo oba Lwenzooli akasozi ka wali waggulu bakayita batya kasozi ko ku ntwatwa ng'eryo linnya lya lusozi liba lya nkalakkalira okitegeera omugga Mayanja kati omugga naye erinnya Mayanja eri linnya lya nkalakkalira omugga Kyoja ntegeerekeka nti ensozi ebibira nti nga bonalaba Lake Victoria eyo Victoria nkalakkalira ekibira nga Mabira linnya lya nkalakkalira ntegeerekeka so agamanya agatuumibwa ne bwe luba luguudo ebitundu na Teete Mengo Mukono Kampala kizibu okusanga nga Kampala ekyuse ne bagituuma erinnya eddala okitegedde kati ezo ze bayita proper nouns ago geemanya tuli fenna ago geemanya ag'enkalakkalira amanya gonna ag'enkalakkalira njagala kino okiwulirize mbisoma nno mu Luganda naye bisingagasa mu Luzungu kuba bye bimu amateeka ago agafuga empandiika geegamu amanya gonna ag'enkalakkalira gatandikibwa na nnukuta nnene ompulidde nga gawandiikibwa ne bwe gaba mu sentensi wakati oba ku nkomerero okitegedde sentensi ndowooza emabega kawo mbadde enzoogerako amannya gano ge bayita proper nouns
gobe gaba gawandikibwa kuwamu ne wetumanyira nti eriolinya lyankala kalira butuba tulitandiko diwandika tuliwandika munyukuta nene katine echo kiswaza ku muntu we bamanyira nti ono yasoma bate yasoma tuinzo kuba tugenda wandika statement yegamba Kasim is playing football with Kauma. Kasimu alimu kuzanya mupira is playing football with ne Kauma. Kasimu linya lyankala kalira ne Kauma linya lyankala kalira. Mpuliriza. Is sirinya playing nacho sirinya chikola football. Chiche njagalo kulaga. Kasimu tutandise na ka enene. Jeri nyeriri mkutandika ekigamba. Mateka agafu gempandika agama. Antipo tuwa tutandika sentence yonna. Tutandika na nyukuta nene. Ntege erekese. Nene utuandibati tutandika sentence wabulanga tutandise na linya. Erien kala kalira. Juri teke doku wandikiwa mnyukuta nene. Uluwensonga. Kakati chichino. Kasimu is playing football with Kauma. Wano tetuli mkutandika sentence. Wano tuli mjimaliriza. Tuli kunkomerero. Kino kyekigambo ekisemba yo ku nkomerero. Mfunye. Ekirala kyotalina kwerabira. Yade tuli mu kusoma nouns. Bino byonna byola tuli mu kukola bigambo. Kino kigambo. Wabula ekigwa mu kika ky'erinnya. Ontegedde. Kino kigambo. Ekigwa mu kika ky'ekyo kye tujja okusoma maaso. Kino kigambo. Ekigwa mu kika ky'ekikolwa. Actioni wache baita verb. Tugenda biso mama asao. Ochitegede. Nechino chigambo. Chino football. Chigambo. Nacho chine chikachacho mwechigwa. Nechino. Paka ne wano. Ontegede. Katibiga wetu bitugata. Netukola sentence. Sentence mwemuva paragraphs. Paragraphs mwemuva pages. Netudene tukola chibaita ekitabo. Kati eno sentence teka ligamye nti amanya agenkala kalira wetuba tugakozesa mu sentences tugawandika mu nnyukuta nki nene ennyukuta yage esooka sigonna wabule nnyukuta esooka tugiwandika mu nnyukuta nene kati mu luzungu singo wandike kigambo inoga Kasim is playing football with Kauma kati ono Kauma no wandika boti with Kauma simanyo bo biraba Chino teacher wa wawa luzungu wa chita. Enoka eno. Eina kuba nene. Omfunye. So, ejo deteka. Oetu inzo okuwa example ndala. Tutandika nga tugamba her name is Namasagala erinnya lye Namasagala kati wali tutandise na Kauma wana tutandise na ha Kano kagamba akali presenting ekikula ky'omuntu. Kati tuyina ebikula by'abantu babiri ekikazi n'ekisajja. Kati tusobola okutandika nga twagala kwogera ku muntu. Etugamba mu Luganda tuyinza okugamba agenze. Bamuyita Sempijja. Oba bamuyita Annette. Kati ba eno. Ba ebe representing erinnya lyoyo lyotayogedde. Oba lyogenda okunnyonnyola wali maaso. Kati bw'aba mukazi mu luzungu abaha. Baba musajja abahi. He. Ontegede. He. His.
Ochiteged. His. Him. Onfuna. So kakati wanotugaye her name is Namasagali. Bamuyita. Oba erinyalie ye Namasagali. Chiche mba denyaga lukula ganti yine era capitoleta. Dine erinyalie ankala kalira. Ntegere kese. Gwano chibabadeba tegeza mukatabo kuulimi Oluganda. Nti amanya gonage nkala kalira gata andika na nukuta nene. Ngagawa andikibwa. Newe gaba musentensi wakati oba kunkomerero. Tuveko kugaba antu. Tuinzo kuba tuagala kuogera kumanya malala genkala kalira. Kozi waga ya kasozi waka itani. Tuogere kale kuchivuga. I am going to Kampala. Ndi mukugenda Kampala. I am going to Kampala. Era Kampala. Chiri mu capitoleta. Ero linya lyankala kalira. Boji wandika mu small letter obo good. Kampala is the capital city. Is the capital city of Uganda. Ukirabye echo. Kampala ye capital city che kibuga ekikulu echa Uganda. Uganda linya lyankala kalira. Era tuliwandika mu nnyukuta. Ennyukuta yali esoka tujiwandika nga nnukuta nene. Kampala. Okay. Capital tuwandise capital small. Small letter kubanga lino erinnya si lya nkala kalira. Ekibuga ekikulu ekya Kampala. Kye kigambo ekibuga. Si linnya lya nkala kalira. Naye Uganda nsi. Eyo linnya lya nkala kalira. Okitegedde. Simanyi oba otegedde kye bayita proper nouns. Ntikala tuveo ngo tegede sagalo uwera video obo ngambe siwa tegede njagalo obu uzebu vato chitegede ntikala tuveo nga obo tegede o tegede o katugende kuchebaita amanya goru kale. Wanono batu wadebi okula bidako ba manya manji wano aga abino bibaita proper nouns ye. Baso ni batu waga abantu Paulo, Sala, Musoke, Naku, Baliruno, Mukasa, Senoga, Naruanga, Naruoga, Chizito na Malala. Ni batu gamba katituina ye evi okula bidako amanya agevi febi lalagatari gabantu. Tuina Muchirimanyi, Kayiriji, Kudiza, na tete, na mugongo, agomanya gabifu. Na guru, kololo, ulira. Kololo, mbuya, kampala, masaka, tororo, moroto, na rubale, eyo nyanja. Choga, rubaga, tonjo, geramwange, bulange, chinene, oluganda, Bunyolo, Chigezi, agogo na manya, gankala kalira. Netugenda. Evyo kula bidako bagambe kamia agenze emulago. Bito gede kwa wanuwa, he's going to Kampala. Bampo mugogo wange, muava, luma,
Luma kikonde. Bampo mugo gange yego yatuma mwavu wa luma kikonde. Kati wali wo muga ino mugo na ya guwe erinya. Kati fetuwa inanga basa janga ine pichinga jita lubalu sewa. Kati erinya lubali ankala kalira. Lubalu sewa. Ya yewe lubalu sewa jisimbulira. Ushitegira kati ono ya ino mugo gwenga aguita mwavu wa luma kikonde. Gagatachiruma. So tugenda amanya agalukale ge manya agabantu agabune ebintu ebyekikula ekimu n'empisa ezimu ge bayita agolukale. Holid amanya agolukale ge manya sinyangiriwa kyappa menyanga sibasomesa ako mu luzungu. Mujia kuwa tembitegera, mujia kuwa muulira Luganda, Luerere. So, ama nyagoru kale, wage baita common nouns. Common nouns. Common nouns. Definition into feriwa bagambi. Common noun is a noun that refers to a class of entities, a class of entities in bracket city, planet, person, corporation, and may be used when referring to instances of a specific class. A city, another city, this person is our corporation. So, amanya agolu kale, munjogere nyangu. Murugando lutufu. Gemanya, agabune ebintu ebyekikula ekimu n'empisa ezimu. Owulira. So, gemanya aga class, agawa class nze bwenyinzo kyogera. Era nga bwula nti lukale. Ekigambo lukale kye kintu nga kyabonna. Tegerekeka. Kebaita enera bidde kebaita common noun tuvudde ku proper noun. Kati common noun just kitwale nti ede kintu ngera bole ekigambo common. Kigambo ekintu nga kya lukale kye kintu nga kya buli omu tekiri private. Common noun. Wa nouns. Echo kula bidako. Wano mkatabu batu nyonyola nti gemanya agabu n'ebintu ebyekika ekimu. Ngate. Oba bifanagana obanga bikola kina ye gemanya. For example, tuyinzo gaita agabera mu bibinja. Ojja kukero gamenti. Tuina amanya nga. Abawala. Abawala. Oba omuwala. Omuwala. Abasajja. Obo musajja. Owulira. Ensozi. Obo olusozi. Wachuulira, bwetuga mbolu sozi, wabwetuwa gere nsozi. Agumanya, oberi olinya, echo chichiru sozi. Nete tuwa udelu sozi chi. Ntegere kese. Abasajja, obo musajja. Tuga musajja ya genze, abasajja li olinya li achivi inja. Abasajja bebani, osoburo kunyo nyulanti bebani, tuwa bechika chino, nechino, nechino. Ntegere keka. N'ekigambo just omuntu kati ate kyombadde sikimanyi omuntu linnya lya lukale lwaki kubanga ayinza obutaba muntu ne zibeera ensolo ebibala oba ebimera tuli fenna ebimera. Agomanya garukale. Ochiulira. Batu wade wane chokula bidako omuntu. Omuwesi.
ensolo, engo, embwa, chika chari nye embwa, chulira, embwa, embizi, na ye, tebabi ya ude, olibu agambe embwa, chiba chitegeze embwa zona, ente, obo ulire nja ulo, fege tuita agenka la kalira, ye ente yonojituma, kwa zi mtela tuma manya chente, ahano dide ente yonojituma shaloni, katia ye ente baba jita shaloni, ribali anka la kalira, ni hingi ente zona zitibwa, nte, embwa zona zitibwa, mbwa, kate erinya mbwa, kuba kubuze echo chichi, mbwa, chitegeze, linya lieche echintu, ochitegede, echo chichi, ebyo bimera, ochitegede, toge na gabi ntu vya mungu, ebyo bimera, chitegeze, echo chikacha linya, ebyo bimera, chino chingoye, ochitaba, kati amanya ago ge bayita agolu kale gego ensolo kwagamanga erinya limu lizingiramu ebintu ebidala byonna bogambe ensolo oli ategeera oli bwayogera engo azitegeera embwa omwana okiwulira enkoko emeza olugoye omugga ekibira olusozi ekubo ekiwuka ensanafu, enyumba, wachitegede, buli chintu cho ulira, buli rinya lio ulira, nenga watuli ogero, sigala totegede, chichiche tunyo nyola chenyini nyini, omusajja, omusajja ya biefene, nga usigalo yine chibuzo cho uza musajja chi, wachitegede, katibu tu ogere rinya lio yomusajja, elio liankala kalira, proper noun. Then watu gamba, the man, ngo inamu echibuzo, anio yomusajja chi, kati erieri nyerio omusajja, libali alukale. Kubanga ainzo kuba anze, ainzo kuba Josh, ainzo kuba Kasimu, ainzo kuba ochitegede, kati eriuli ankala, lathalia, lukale. So, echochevaita nouns, ntegere kese. Amanya gonaga alukale, gatandika na nyukuta, ntono. Bwegaba bwegaba anga sige gatandika sentence mwegali. Amanya gona agoru kale, gatandika ninyuku tantono. Singa gabeera anga sige gatandise sentence mwegali. Amanya agoru kale, tuga wandika, anga tutandika ninyuku tantono. Singa gabeera anga sige gatandise sentence katuwe chukula virako chukula virako bagambie tata aguzengege sweetie n'emigaati. Owuliriza. Tata aguze ngege. Sweetie n'emigaati. Statement yino. Tata aguze owulira. Engege koma sweetie eno es tutaandika sweetie ne migati owulira ne migati muluzungu bakiwandika bakita Josh nyambako father boat fish sweets and bread bread chiba wechite bread kati sebo ulira wano father
eno F ne inakuba iyo nene kuba etandika father father bought fish sweets and bread kati chiriwa dinerinya lya lukale ebyennyanja oba ekyennyanja ompulira engege tata aguze engege ompuliriza tusobola n'okuba kuba engege ye mu luzungu bagiyitaani kuba naye eyina ekika kyayo manyini ebyennyanja biyina ebika oba tirapia aha naye kati kitwale tata aguze ebyennyanja ebyennyanja linnya lya kibinja ntegeerekeka linnya lya kibinja kyokka buli mannya ga bibinja gagwa mu galukale ntegeerekese amannya agalina class kati mu Luganda singa obadde osoma Luganda luno lwa HS oba lwa olevo bwe tuba twogera amannya g'olukale tugamba ge mannya ag'ebibinja mweddemwe abakoze ku kamera just banyuma migo temufaayo kyekyokka kyokka tuli kuno banyuma migo na kusala ku musala naye nga mbadde nkunyonnyola sebo tunule eno ebyennyanja sweets ne bread bread gwe mugati wano nkoze w'ensobi wano tewali kiwandiisa bi ennene and bread eina kuba ntono omugati okay naye ate singa tukyusa kino ne tutaba mugati ne tugamba father has bought fish sweets and kidda walime kidda walime bread oba mpuliriza tata aguzengege bu sweet no mugati gwe bayita kidda walime kati kidda walime ekyo kibera mu capital letter so batugambye statement egamenti amanya gonna ag'olukale ag'ebibinja tetugawandiika mu nnyukuta nnene nga tugatandika singa gabeera mu makkati ga sentensi oba okiwulidde kyennyonnyola singa gaba mu makkati ga sentensi amakkati ga sentensi ge galiwa fish tuli mu makkati twatandise dda emboozi yaffe sweets twatandise dda onfuna then and bread chokate singa tubadde na manyagalu gankala kalira che kino chenkuwadde ekyo kulabirako ne bwe yandi badde wano wakati eche tata has bought semutundu je bayita singa tuba tuine eri nyale twatu mao oba obetoke etoke nenga lya treatment nakabululu tata aguze toke na henga aguze lya nakabululu tata has bought nakabululu dino nakabululu kyandi badde bwekiti naka bululu eri etoke okitegedde ne singa agula tata has bought banana naye bwe libanga erinnya lyayo tulyogedde tuga nakabululu eba capital letter okay bagenze mu kibuga ekigambo kibuga eryo linnya kibuga naye lya lukale They went in the city. They went in the city. In the city. In the city. Oja kujisanga elimu small letter. They went in the city. Naye ate singa baba bagenze Kampala tuba tujja kuwandiika wano. Kapitoleta ntegeerekese ekyokulabirako wano baatugaye tata aguze sweet n'emigaati mu ddiiro waliyo empewo ekiwempe entebe n'emmeeza mu ddiiro waliyo ekiwempe entebe n'emmeeza statement eyo tugize mu luzungu ffe example ebere mu luzungu
Batu gambi statement ya gamba. Statement ya gamba. Mudiro waliyo ekiwempe. There is There is ekiwempe bakita bati. Carpet, comma, Entebbe, bagita batya? Chair, Mbade nkulaga statement nti waliyo there are carpets, chairs and tables. In the house. Tugenda no koma. Sagala tusukewo nga bichankalanye. Statement ujirabe. There are carpets, chairs and tables. In the house. Waliyo. Oba mu nyumba waliyo. Yes, sir. Ebiwempe. Entebe. Nemeza. Okay? Yes, sir. Omfunye bulungi. Tulinayo. Ebiwempe. Entebe. Emeza. Mu nyumba. Ziremo busembyeyo. Mbadde okugamba nti statement omusajja yagambye ekyokulabirako nti mudiiro. Mudiiro waliyo owuliriza ebiwempe, entebe n'emmeeza. Example tukuwadde bbiri eza sentence. Taata aguze engege sweet n'emigaati. Okay? Kati tuli ku mudiiro. Mudiro waliyo ebiwempe, entebe n'emmeeza. Twagala muki? Ebiwempe. Obulira. Entebe n'emmeeza. Ompuliriza. There are carpets, chairs and tables in the house. Tables linya lya lukale. Carpets lya lukale. Emeza nete batunyonyode meza kikaki. Mu nyumba house. Oba mu diiro. Chairs entebe. Agogo na manya. Ompuliriza. Yes sir. So kati simanyi oba obitegeddeko ezo ze bayita nouns. Nice. Amanya. Kega singo obunene nga waliyo n'obulala lala bagenda bagawulamu ne gano kenyini ge bayise common nouns nago bagawulamu ne bagakutulamu nti agamanya ga olukale mulimu ag'abantu ag'ebibinja onfuna yes, mulimu ag'ebifo bwe batyo naye ng'amanya ga bika bibiri amakulu ag'enkalakkalira n'ag'olukale tuyina proper nouns and common nouns. Tuli fena. Yes. Amanya ge baita proper nouns ge manya agata chuka chuka che bayise nkalakkalira. Lusozi baluita ndikutamadda linya lya nkalakkalira. Olusozi lya lukale. Oyo omusajja linya lya nkalakkalira. Bamuyita Kauma lya lukale. No. Kauma lya nkalakkalira. Omusajja lya lukale. Ntegeerekese. Yes, sir. So kyekyo bwe tuba tunasoma oluzungu tuwetaaga okumanya ebyo. Kakati kiri gy'oli ggwe okutandika okukola. Bano baatuwaayo wano baatubuuzaayo baatuwa options bbiri.
uli waddembe okulondako bakuwa amannya ag'enkalakkalira n'amannya g'olukale. Ndi mukusomeramu wano, njagala lye nsoma ngo ngamba nti proper noun oba common noun. Ompuliriza? Yes, sir. Eh? Yes, sir. Ensenene. Yangu. Ito talikili kuzo singa kwa gara. Ensenene. Ensenene vya lukale. Muluzungu. Lili common. Common noun. Jeni. Jeni siri ya lukari. Didi proper. Njagala answer mpe proper noun o common noun. Didi Sakala. Proper noun. Uli dizai. Nizidamu. Ensenene. Common noun. Jeni. Proper noun. Ebimuli. Common noun. Omunyo. Proper noun. Proper noun. Magude. Chochi magude. Mubiru. Yangu watupeone. Wano ka box kalimu lines bili obo box bubiri ako kusatu ke tuandise mtuina amanya wano kati fetwa galo tubulire mwegagwa eh waliwo anso inabili either tugandi linya lya nkala kalira proper noun oba common noun linya lya lukale ntandise ensenene yangu Ensenene common noun. Common noun. Jeni. Proper noun. Proper noun. Ebimuli. Common noun. Common noun. Omunyo. Common. Common noun. Mubiru. Proper noun. Proper noun. Sempa. Proper noun. Empisi. Common noun. Eh? MPC, you want to what is it? MPC. MPC. Geda. Proper noun. Oh, good day. Wakaliga. Proper noun. Proper noun. Proper noun. Omuliro. Omuliro. Mm. Proper noun. Proper noun. Mm. A good day. Kiira. Kira. Oba kiira. Olwadde zisoma kiira. Proper noun. Proper noun. Empewo. Common noun. Common noun. Nakivubo. Proper noun. Proper noun. Nakizaalizi. Nakizaalizi. Proper noun. Proper noun. Keweri midde. Common noun. Keweri midde. Proper noun. O good. Echitanda. Proper noun. Proper noun. Dodo. Proper noun. Dodo. Mbalala. Yo dodo mulala. Mbalala. Proper noun. Mbalala. Proper noun. Chagwe. Proper noun. Ejuba. Proper noun. Proper noun. Amamonde. Common noun. Amamonde. Tuuza mamonde. Chuolu hivi monde hivi kuwata kugundi. Kumovili. Choga. Proper noun. Enoni. Proper noun. Common noun. Enoni. Common. Common noun. Naruanga. Proper noun. Echiwagu. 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 Common noun. Ruachi. Echiwagu. Wali echiwagu chafene. Neda mbulira. Aha wali yuka echiwagu chache. Mbwe mbulira. Kubanze maichibu echiwagu chato. Common noun. Chiwagu cha mempu. Kaima. Common noun. Chitope. Chiwagu common noun. Kaima. Proper noun. Obukodo. Obukodo. Common noun. Common noun. Lila. Proper noun. Omusenyu. Proper noun. Omusenyu. Proper noun. Common noun.
Walusimbi. Proper noun. Proper. Olujo. Proper noun. Bowa. Proper noun. Sasa bowa teri umbukanze. Sia naikono. Shukwa chibonu bachire tamulu zungu. Bowa. Maogola. Proper noun. Sekanyulia. Proper noun. Busoga. Proper noun. Damu, busoga. Proper noun. Common. Busoga. Busoga andala. Proper noun. Good. Busoga common noun. Luachi, edulinya ya bibinja, tulibanja, basoga, Buganda. Chitegid, Buganda. Inya ya chibinja, siri ya chintu chimu. Then, enkumbi. Proper noun. Proper noun. Abagisu. Common noun. Common noun. Etala. Proper noun. December. Proper noun. Eh? Ne wano kwetalo ugudo jise proper noun. Ne kudese. December kambi echi? December kata. Common. Common noun. December common noun. Omwezi, a month, common noun. Then you were coming every day. Your proper noun. I think you get me. A div. Yeah. A div. Common noun. Common noun. Good. Hey, Dibu. This is what we're going to do. Right to come out for today.